nalabyeko ekiwandiiko ekyafulumiziddwa pulezidenti wa NUP ng'ayanukula Jenerali Yoweri Kaguta Museveni ku nsonga gyeno ze yagambye nti akalulu ke mu ab' NUP mwakabba mu mwaka gwa 2021 mu kalulu akali kagenda maaso. Era n'agamba obujulizi abulina bwe muba muwakana mugende muwawaabire oba mu challenging. Ate alina obujulizi lwaki si agenda n'awaaba? Excuse me. I know Julius yandi genze na waba. The channel nyisiza kuba kya fulumye mu muntu kati akiriza nta yingide kinana. Mhm. Ate mu Uganda buli kimu kati tusobola okukinyumya ko ng'emboozi. That is a vote of no confidence on the Electoral Commission. A vote of no confidence ku Electoral Commission. A vote of no confidence kwa kakalulu. Jeno Yoweri Kaguta Museveni bwe yali ayogera kukuwambibwa kw'abantu n'ensobi ezaali zikoleddwa oluvannyuma lw'okutemulwa zebra. Nga bamaze okutemula zebra yatuza press conference. Yes. N'agambe gwanga ti abSFC be bali batemudde zebra. Era ne bakakasa bannayuganda nti waliwo abantu abaali bawambibwa. Abantu abaakola ki? Abaali bawambibwa. Nga abantu abo abaali bawambibwa, it was an operational mistake of the military. Era ne bagenda nga basuulasuula abantu, dumping people. Ebyo byakolebwa lwa kalulu. November 18, 2019 bannayuganda abasukka 5-4 batemulwa lwa kalulu. Ejo mizogo bano gyaki? Gyakalulu. Katolwaliro gwe wekyusa n'ozuukuka n'ogamba nti abanzi bwe buli akakadde kamu ng'obaddewo emyaka 4 ku myaka gy'omaze ku nsi 8 gye weewa ana ogimaze ogamba otekeratekera bannansi and now you come and lament. Mu ngeri y'okusaaga ku bintu by'eggwanga, because bw'owulira nga omuntu Fountain of Honor ayogera ku a presidential election ng'akugamba nti erimu okuba nti bagikwatamu baginyagulula, then it is something you must worry about. Tetukitwala nga kyakubala tabubalasi, naye tumanye nti alina waali muteeka bannayuganda w'ayagala okuvuunukira. Ko Kyagulanyi yamuwangula ekyakimanyi. Ekyakimanyi era emiliyoni gy'ayogerako kabe kasinga alowooza gye bamuwangula nayo. Akimanyi nti bamuwangula lwakuba nti kati mwe temumanyi nze ebyabakadde mbimanyi. Mwe temumanyi byabakadde kyekibatawaanya. Ebyabakadde mbimanyi. Otya? Ffe twalina Sebaana. Sebaana mu UID waliwo okukaayana mu UID nga mulimu ebiwayi ebi bibiri. Yali atuula eri ku Ssebo Green e Muyenga. Naye abantu ffe twayingiranga nakkiriziganya naffe ne tufuluma, ne ba Kakande ne bayingira nakkiriziganya nabo ne bafuluma, ne tuddamu nakkiriziganya naffe ne tufuluma, ne bali ne badda nga neetamanyi nti gurupu zonna akkiriziganya nazo. Mboko yalamula bamulo miyagamba nti amuzeeyo omukulu tayita amaica atugamba ffenna. Mboko yakola ki? Kakati Kyovola bwe bakugamba nti omuntu omukadde abamwetolodde basanga badduse n'ebintu bye byonna, ontegedde bulungi? Omuntu omukadde omuntu akuze mu myaka kati nga tata wange aweza emyaka 8 ng'afuluma n'ebyapa, nga nze mutabani wo wendi ntayiza mutayize ntate ebyapa bireke waka. Kubera ebyo ayinza omunyonyola n'abimutwalako. Ontegedde bulungi? Kakati bino bye muwulira olumu ngaba mazima okuva ku myaka
kubanga ridi waindi mara nebileta mbutufu kati Museveni akugamba kitufu Bobi yali apangude no bulobusuke milioni etya e number evidence jiteke kumeza fe evidence weringa obulubuti kingibwa nakugamba mu polling station ye isingiro obuzanga Imam Makumbi vice president wa Democratic Party bali abali bambega batunula ngalalengeza oba tikingira bagenda okulaba abaana bavudde mu kampuni ya Kidawalime y'emigaati nga bavubuka bonna bali mu kutikinga hatshi omwana weitu omuko weitu omwana weitu omuko weitu ne bawamba polling station nagamba ka president kawedde mulonde kati MP Western Uganda tewali kulonda box bawamba mpambe ne batikinga nga Museveni yeka buli official wa NRM yalina obululu obusukka emitwalo esatu buli official wa NRM nende mutale center bwe batukanga byabaka magenda kulangirira bwe bali bagatagata Kyagulanyi abali maso by 54% nange mbyogedde muntu ale mukoti Kyagulanyi wangu lakaluka 2021 by 54 n'obutunutunu nga 8% bwe muba munkaayanya muntu ale mukoti nkiddemu Kyagulanyi Robert Center mwakaluka 2021 yakawangula n'ebitundutundu 5-4 n'obutundutundu obugwamu ku buli 10 bwe manjogera bya swaka bandi ku Pale FM muntu ale mukoti I challenge you those members of NRM kati era Kyagulanyi yamugambye nti bino zena kwagalomanyi enkola ya president okwogera enkola y'ekisaazisaazi y'ekirubambensi nti abyogerako nebisigalawo ekisooka signing and touch ina immunity ekyokubirikiriza nti amazima wegazuulibwa nti minzaaniyo gye bakwatamu entebe give mu bukolokolo kuba kigwo kiguddewo fetu tugenda mu koti erije twakwatanga abalamuzi bakuletedde faile y'obujulizi tomanyi nti owe SFC ata video footage ng'owinyi dolo n'abalamuzi ng'ogyeko omulamuzi Grace ng'ogyeko omulamuzi Kisakye yeka abalala bonna bali mu state house nga badiscussinga musango gwa Kyagulanyi n'obujulizi obwali bugenda otekebwa ku mmeeza koti yali etula mu state house anti buli document bajagalanga mu state house naye ate Kyagulanyi yazanyawo mu byomusango Allah akbar kayongo mu byomuzanyo yazanyawo nyo kuba ne balo yabete babimanya ebimu yazanyanyawo tazanyangako nga bwe yazanyawo evidence tazanyangako nga bwe yazanyawo bakwata ba agents ba NUP nga balina DR form yes. Bagala civil society organization yani yazigala bagana akalulu okubeera for the first time tugenda mu military operation ya akalulu nga kautebakiriza ba international observer nga tebagala mazima kulabikira wantu wonna wano bagulawo ba international observer tebaba kureditinga lwani abayakanyaga owayangani bainongo bagaine amagombe gali bali awawe gomba ani yali amanyi tituli wetu nagamba juzi nti kastawe seline kona gwelinda binadirira waliwe chintabude waiswa mwe mugamba mwino obujulizi mwa wangula kalu president Museveni kama naye ayi obujulizi wazanya kakazanyo tosalawano wakazanya ko msalawano kubolui anasinga amanyi ate fe yatudde yalinze tumuwadde byaffe wandike baluwa eragati tukuvunani ate toyita waje tukuvunanira kuno winyi dolo uwona abasigadde ate bo bakola da pronouncement yabwe tubitwale ku international audit later UN nawulidde president when you picha kulenyaga manti ajeke bijowo ijeko bilivi ganti kubanga bwe tugenda okuvunana kiyo wajja kujaga ati mutavunanwa wandika mbu wandike nti banange nzikiriza tugule box owulire bwe twese mpiki yali balo yali wasasula nga tujja mu kooti y'abantu sibe tuleeta osamba mpiki lairai mungu kubanza ata wanyumira nyo oina kali kugambye nti bali ba lawyer
bali ba lawyer karibu aho wanyumira nyo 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 woli nyumira mbyafayo aho kao mkoti ya bantu lawyer wa koti ya bantu tyo wayangani bainongo bagaine cha magombe gali bali yawa begomba waiswa Oba muri kola chikayongo. Kasamara iriza kumbozi ate muri gamachi. Kubanga awoka gweja ko biri olawende wino gotaina. Bana banyi bali makomera lwa bino wabyakalulu. Banji. Waiswa oyinacho konye konti ali no bujulizi ya waba. Ne. Kati mwene muino bujulizi. Hati fetwa waba na ekoti ye. Chovola tumugamba nti malokuwa ya mbure liwe ya mbude tukuteke kweli stage yetari ya wana uwe luzungu urumalayo hee urumu nyindo urumanyo urumu nyindo hee ujia kutia gwe nemo nyita ina na jida mwe I challenge the regime I challenge the NRA hey. To make a debate of that letter bayanukure hee Faba kwa tabaja singa batiki ngulu. Faba kwa ta sente anita mungu. Ya ine omumubu ngu kwe sente. Kwa kule tumumubu ngu kwa mele. Heye busoga. Heye. Waluo nale bugoba itanabeta. Ya ba mlangi ya bava mmazi. Nothing. Heye. Bava mmazi bajasi. Bafu tuka mmazi. Mwiru naga ba mga bava mmazi. Karudubali baka gatira kunyanja. Heye. Ayo bafu tukila mmazi na batu wala box. Bia kugamba vya dala. Bwemani mbatu wabatu wale mkoti. Abajasi baba mumadi. Baba madi. Baba mumadi. Baba bulukuka. Tina kupa madi. Baba bulukira madi. Oido kui bulukwa. Hei nkwiti. Hei. Hei. Atabo ba. Hei usoge liyo. Tebali nengo ye. Abali mwe damaji. Aya baba jasi nga bate ndeke. Kuiba. Kuibira na chemalira boba soma kuibira na chemalira aina akalondo ka gaibi ngakuga soma kuibira bana chemalira ase mpaya wa irai wakoa zenina jaja wangi nina jaja wangi badimani chibugudu musisi waliwo musajja bamuita Osman Abdul Nur yakolanga nani beba bali jeta kali achi amanzi paka gobobo yingire jinja etake lili kusosi yes ndi kusose ekisenge kinene kyebate kako ababe takeryo bali bila mwabibu kajimu musajja musomali bamuita Osman Abdul Nur tewali wo muntu abonyabonyeza busoga lijoni mukuba bulunga Osman Abdul Nur akajja jange badman nzibali banzisi achadu Osman iyo jali zibali banzisi ngate chikusachi kamu ngoka kutem Ate, mulewe sake kwa tamu. Elama kumila wali nchima musibile mumunda. Vya kukamba vya dala. Badimani paka lerota tetumanyi duwewe tulimuzika. Bamu, bomsaja mkulu guba kubali nyaka nganka gamweji. Ate wonewe basula yaba wawo. Muna ninaveta yaba wawo. Neva atu ya mluchike wa Daudi Migereko. Kuhoteli, bajita nairo. Nebate so kugendo kukubo muntu bamute nga mwemuli na Alex Waiswa mfumbido Luakalulu bie njogera bino mbimanyi mbina kwa ujulizi mbina kwa affirmation Nsobole kuhimilida mkoti Badimani na wangu lakalulu kenga DLA forms o nazina Nebato alaba chifesi nga bakule mbedua OC Elinyana oso yongera bido wa police DPC DPC ya sika president mumotoka ejinja Walo DPC yo msaji ya li msaji ya weyo DPC rinyane ndira bidenja kuli jukire asika president mmoto kanga tuli ebugembe neba asuni asuni suni nja kujukire rinya era nga ba Osman bamukozesa Abdul Nur eh no kugezaako okutemola president ku bridge no kumutemola budondo ba Osman babiri babi ba kalulu boru ku wero babira region ne kalangwa eh kakati jeje nayi ila akone kalangwa yabiri Ii, jeje na ingira, buwa ingira mutale center, bamu kuwe migo ni balangiria namba satu. Bili jinja ule mwabi manyi. Tili, esile hidi ndata chidi, balangiria nambezi. Tia gena mkoti. Ata mkoti tuwa genda kote ringene ya salo guwana kwede.
Hawezo kukugama tijanje chitumugamba. Tebya koti tubideke. Bia njogele mbozi jenyumia nyumia. Eri mwobolo ya gbaga la bagende mkoti. Neba mkua kataba mute tebako mao. Neba gena neba wamba abana benti ba ADF. Kukumanyiro kuri wali okumanyo bunji. Abana baba kwato. Baba wamba baje wakani baba wamba ati ba ADF. Paka kati te baba tanga. Abana tete baba malanga te baino musango. Okukakanyoli awaba, okuuza abuzo obujulizi n'okugulirira obujulizi. Katingo ya yogera nti twagalagala gani tugene mu koti ninako evidence. Nga mulijo ni namba omuntu akubidwe emiggo. Nikugambye kibugu ate bali bagenda kukuba nze. Nze bayagala okunkuba. Bamwita Ahmed Asunira. Bye yogera mbimanyi. Ahmed Asunira. Bate kateke mboko bakuba jajjange gwe kankubulire vamu byokusaga paka leero. Naye bali batesetese jikubaze. Waji simatuka. Nfuna alo. Alo. Mfuna alo. Alo mfuna nomuja. Wate natuka kusini of crime ne jajja. Mubayi mkubida. Yes. Usirikala anza kumabali anga mati musoga munange. Nga bali kuenda kukubiro moku itabu ite. Nyo msajono yanga mkubuli ya mazima. Oli kusini. Nzize ne jajja kwatu atuka fenda ne diara form. Jajja achari mula mutafanga wadeba mkuba kumuta. Ujuli ziwebuli. Nevi ya mtusi wako vya mtusi wako tege msoga tabi manji. Iranzi abo Osman njia kufafagana nabo paka Montana. Oina kali kungambia nti omserikala akuza kumabali. Anga mandi ne mundo mwe oluko olulimu lwa kukuba migo kutabus. Chido sawa tuli musanvu. Kati nkola withdraw nteka o team. Kuba DR form zo natuzina. Bwe tuteka o team mukulinda nindo budde buche. Zuwera 12 manya nti oluchiko lutu day. Yes. Naweta Osmani ne banne bali mu rubunjiko bagena wa madivani kunona yo sente kubanga abantu abasinga ye busoga babaka ba parliament olumala abantu okubalonda ekidako kutegeragana na madivani butamutambala mu byabikajjo na byakola sukari abonga baba wa sente funding so bali bagenze kuba luseke wa madivani nga luchiko bali tuziza lulimo okugenda kuba luseke wa madivani bien kugamba Kayongo is voter apathy. Batula mu luchiko basala omusango civilians. Yes. Nti bano bwe bali meseza mbakube mbatte bakolagana ne police. Nga mbe bagamba okuba okutta nawe kuli. Kayongo. Byenjogera Kayongo. Gende busogo buze. Chengwa ente bimu bye tuyita mbe tuli byogera muri tia. Nzatari yo yali yo gwe nasindi kwa msajja mukuru kwanga nalinga nti ye wabwe nsindika yo muganda wafe akolagana nabo nkendembi ngakolagana ne bali abatemu nete bamutaliza bakuba kibugude mige jindi jage mitaka negwe bakubira omuntu ali myaka enkaga mwetano bamumenyo bamukuba kubaye bia kugamba go and research about it olinaka liko gamenti ziwera sawa 12 ngoma zo kuitiguramu atwatuka we sawa ngabiri yes nezi gende muchiro mukaga twe nzenete gulo kusinziza ku information ne 12 manya oluchiko lutude ku hotel ya Migereko yes tuli mu bya kubaka lulu olo basazo musango ntiye nare mesa okulangirira wabo wae nare agende zidam kumwa na migo kalo laba ne bakuta nenga bagala kutira mburumi tiba kubemboko zezibaze kutta tebaina yo method ndala nenga twaitwa abakolachi kujja mu democracy oligo bakuba nakati ali kubulizi tosagwe ku musanga nga atambula ekitegeza bwe bisala wonti bya kugenda mu UN kubala kalu ebyo byo noja bijja yo bino mumbitirivu wawa idai wakoa kugame na leta babe bava mad ba bloka bo bloke bata nolo kwa koti zaabwe koti ye kwasa wagule se kusaba msambu kumunana kitundu ate no ebarua yakoze bwati ate bwati kumusango gwa kibugundu kuliko ne police report number ekiriza ante owele kutoko gundi owele kutoko commission ne bano bosman bacho sadia la form
omuntu wabulija inzo okwebuza nti waiswa bwe mubango bobo no bujulizi mwali mubulina lwaki ate mwapondo ko musabo ne mugujayo a koti yabantu biri byali bifu ebiki byali bifu biri byali biri ebyali koti nkugambye OSFC yatuyamba mu kubango lwali temutubuza bibuzo bingi kubanga file we try to start the yo wadi try to know bujulizi betu inanga fe ne file nga bezali ziliyo libo yali azikwata nazitwalira na che malira bali sebun Balesebunu. Neno wewe tuwa tuwa dina chema la mwe busu manga munga teyebaka. Nga baba kubira bo winyi dolu neyo mwe msajia mkulu nga teyebaka. Mugenda kona mutia. Ela mugendo kuwa judgment yogo musango. Omula muzo mwe ya gano kukanya nga wevali batu demu chiko mstate house enteve. Justice chisache paka nuru alira chachi nyanyizibua. Nebo ya teka mwe baluo kule kulidabamu gano. Katingo gama mbuchagula nite ya sampichi ya manyao. Wayanga niva ino. Kova gaine. Chama gombe galivari ya. Wave gomba. Kwa baloya. Baloya. Wali mamanyi. Ntitetuma ni chigenda masu. Abasaidi chi. Nanti mbuzi. Baloya abasaidi chi. Wayanga niva ino. Kova gaine. Chama gombe galivari ya. Wave gomba. Baloya bali musango gwa sayi. Gwa government. Nanti mbulisaidi ya lina vayo. Njogera bali ya bate. Bafe balike. Ate bafe fetu wagujayo. Bafu nanachi. Fetu wagujayo. Gwenzo kufunana ngujeyo. Kazi chika. Kwa mbwene nje televizivu mu Uganda. Kwa auze vivuza. Atega wano natega wali. Natega wano natega wali. No waya ngani baino ngobaga. So nenda chagulanya zanyanya watu hao. Ayongo. Chagulanya zanyanya. Ampuliza. Nze mumpichi Bobi Wine ze yari ayeseza. Ya koti. Okuguza mbantu. Papa kadero tulimuya abantu. Era bojulide saziza busungu. Ngoda yo wali. Nti mumachi tinga opportunity. Ya. The institutions. Chovela mpuli la magama. Tima tuvuma. Tuwake na mwe abantu. Iye na mulanga buwela vie. Buwe tu ulabu musamfu. Kumulana nge kusalida. Buwe kusalide. Buwe. Ayeyeyeye. Awo njini. Mze kugambi awo ka. Kati pese dala. Wano kuwevitanu. Kuwevitanu. Yaya sawo na kataga. Gote wako uomera. Nelelo vizeo mparlamenti. Tiba ya kubite sapo. Ate yabula. Yabuli dawa. Yabula. Yabula. Jana nukunyu miza embozi yoku kazinga hii. Na hii wandi jinyumia. Kazinga chi. Tuinovude. Kazinga chi. Tuinovude. Nina kazinga. Kari hiyo. Kazinga kafefe. Tukamanyi. Akari kaba saja ave itanga wageze nyo. Omu muna angi, netu inovude tulende chikamanda. Sagala kunyumia kazinga angati tuinavude. Tulina. Tuinavumeka. Tuchaina ida chikanga. Nga kuminata. Today kumsonge nene. Ako ketandi kila koluri. Zabite ja. Kalimu mzee chikapu. Kalimu mzee chikapu. Ya solo zangivyo kuchalunga ateka mchikapu. Dindeko kalimu uji. Mzee chikapu. Nga sabite tisaidichi. Yali aveyo mchalo che walate ye yali avalunga. Kalu baka italunga. Kaka wala. Havidi kazinga kali. Baji itapalefe mchikumisa waka mza muenda. Ekuriri mtuli. Kati wajiswa. Binu. Ebya president when you pirobati chakuda njiseta mle jino yuri kakuta msebeni. Kati biya kumia wakuma balu watu linde. Biya yu eni chechi daka. Anti ye ya gude ogun. Ye ya tinkudi. Ni muza yu mulio. Kati mulinza ya nukule. Go until kudezavike. Leta kujulizi tuwepene. Fetuli no wafe kwa adulio. Kumanga fetubuli na kugambi abantu wakawe ya temula bali kuhoni personal record. Nemo njini ya kilizanti vajja ni batemula atanu mbana. Katika mkuhuzi. Akakaba mkutemula. Kumanga kubisite kabutesi mboxi. An election is a process. Ninati njagaru kubuza. Ngabu ya gami nti haino bujulizi. Singaba wala naba wabida mkoti za wano. Ate za. Ulida kwa isi. Singaba wala naba wabida mkoti za wano. Mwabeni yupi muri ready okuchika mkoti. Nga so winyi dolo. Kanzije katono. Tijeno yowe likakuta Museveni watuka kutamaka.
ne moto kazira bibwanga zivuga kuva ku tamak ngazira kazali zifunye bidagiro kuva ku timu yo bakuyeye nyini ogendo okola abiwalabe byakolebwa omwafirwa no muntu mulamba agobaita Yasin Kauma echo no kize kigoberera obutemo bwenjawulo eranga obo bubonero obutero kubanga bwangu kunala mu government yaba musilamu musemira mubwa mu government yabantu abaluddewo but most importantly abana bano ni kamera zaabo agaza koko okwata mu rubozi gatuke ebungereza mu nkola eyo wesanga nga ebintu ebikolobero bingi bitusibwa ku bannansi so tuyina okumusabira kubanga tali isolated Marua it was a whisker ejinja munamujukira mukalulu ejinja emirundi ebiri ebudondo Nubian Liwe yakubibwa ne ejinja ku bridge amasasi bwe gayita mu motoka Zakewe yali atudde e Masaka kwa kubibwa kwa muganda waffe Kasirye ekayunga mu kwa taka yakolebwa ku Dan Magic abaka suka era chintu ekifaanana bwe kityo ne kitulika ne kimwasa yasa emimwa so omuntu bwatyo atenga olaba oli agezaako gobagezaako okusanyusa oba agezaako okufuna satisfaction ayongera okula n'okwagala okumuwana n'okumusuta okuwangala wennyo oyo uwo gwoyina ng'omulwanyi oteka okumuteka musaala buli kadde bali ku front line ennyo obulamu bwabwe tebuyinza kuba bwa bulijjo naddala mu bintu bingi naye ekisinga okubeera ekikulu nti mulina omukulembeze akyakuumibwawo polisi emu ey'okuba nti bannayuganda muganye okumwa isolatinga wadde nga sente nyingi nyo record amounts of money have been injected to blackmail, to isolate, to annihilate, and to end the ideological existentiality of Kyagulanyi Robert Ssentamu Bobi Wine in matters of liberating this country. Tewabangawo investment, tewabangawo bya nsimbi, tewabangawo bya kubanga takomye ku ekyo. Olwaleero olina abantu bangi nnyo bafunye obukulembeze olw'okubanga banoonya okudifusinga his ideological existentiality. Sirino kuye existence ng'omuntu, but kyayimiriddeko okugamba nti buli muntu olina okubeera involved mu kulaba nti your country is off the chains of the dictatorship that we are occurring today. And it is important kya bulijjo munnayuganda ali mukumpuliriza nti omuntu bw'atyo ebyofaayo bitulaze tebayita mu bulamu bwangu newankubadde bo ate bali ebyobulamu baabimala. Nelson Mandela Kayongo yali yasoma amateeka nga tete yagasomera mu South Africa, yali yagasomera Bungereza. In fact wali mweri point gye nagamba bannayuganda the role of the diaspora, tetwogera only the informal diaspora, netwogera even to the elite diaspora kubanga balina ne batuuka ne bakomawo kwabobwe to lead in certain sects of the revolution. Kati Mandela both informed the formation of ANC wadde balina bazuma balina abantu abalala naye ba Desmond Tutu ba Mandela n'abantu abalala bali bayivu from the diaspora naba Kwame Nkrumah nabo tebava outside the embodiment of okuba nti bali bulungi kubanga olumu owulira abantu nga bagamba naye ate lwaki Kyagulanyi alwana nga ate ye ali bulungi. It is always those at the point of advantage abalina amaaso agalaba ewala be balengeza bannaabo olugendo lwe balina okutambula nga bangi singa omukyovaolaba omugagga yaba n'abakozi abangi. Vision ye agaa ti nja kubeera ne supermarket supermarket n'anoonya sente n'agizimba bw'amala okugizimba n'agaa nina okubaamu n'abakozi. Kati mu abakozi mba mutambulira ku vision ya oli munnabyanfuna eyagamba nti sente kazi investing mu business eya supermarket. Kati ne mu by'obukulembeze oyo alina generational vision. Kati Uganda vision gye twali twetaaga yeyokuba nti twenunulanga eggwanga
okweta uluzako bana chemalita bana Uganda okufuna obuvumo okubugambako ntibane demu ebyembitirivu muri mukujjawo chuma chemwani muri mukujjawo organization yemwani ne atesente zo namuzwa muntu omuru abogo mukodomi wo mukulembeze muchikola mbuge nderevu nti ebibere mu mikono gye atamanyi na mwanyi bwele waba atalima ku mwanyi atadina mu jajjawe ye mwenyine atajirina ajifuna kati lwa availability of resources sente muzije mu institution muzitade mu ministry eya bulijjo gye mu underfunding mu budget lines, because if you're going to say you're going to amalgamate, you're going to merge the National Coffee Development Authority with the Ministry of Agriculture, what is going to be your increment on the budgetary independence of coffee development in Uganda as a cash crop? Okay. Bajita pale FM chikumi mumsambo akamza mwinda ekuda eri mutubulijo uyu muridi Alex waiswa mfumbiro dero emwanyira bikwe kuri ku mutwe ani yajogedde ko atemantende ku mutwe just olaba omuntu ari mu rudyo lwo kwagala kwavu wazabana nti buli omuntu kyageza ako kukola kwale kisoke mwanyi tanikide ku bo. Yes. No. Emwanyi yali very productive ng'era ne gye bagitunda ng'abanoonya akatale tebaba bantu. Okay? Naye abanoonya akatale baabajjawo cooperative societies kubanga zo zasobolanga okugula ku mulimi ne zimugulako olwa loyalite gy'alina gye bali, olwa jurisdiction mwe babeera n'olw'obumanyi olw'obungi bw'alina bw'anaasobola okuharvestinga. Kati ng'omuntu wetaaga fees mu kaseera kano fenna mwe tunoonyeza school fees asobola okukolagana ne cooperative eri n'emuwa byakolaki n'emuwa sente nga tebamubye. Kati yo cooperative n'enoonya akatale nayo nebanga esobola okutunda mu nkola ey'okukkiriziganya ku market y'okuba n'ekingi okukira kwomu kye yasooka okutta yeye enkolagana ey'okuleeta mu society eyawamu eyawamu ebeere ng'esobola okujja nga bwe tunaabeera wano Kayongo obankireete ntya nti fenna nga tulina wetusoloreza naye wetusoloreza nga be balina obuvunaanyizibwa bw'okunoonya akatale bwe baba n'ekingi kitegeeza kyangunyo nabo okunegotiatinga mu katale ne baba n'ekizibu kifo ky'okwewola gye batakumanyi bano baba n'ebibyo nga bagamba awo yalina emmwanyi olwo tulina ttaano z'emusanvu yagala miliyoni ttaano maana kudda ku ssomero bazimuwe ku ttaano z'emusanvu bwe tunaatunda tujja kujjako weziti nga tewali wasiwasi ebyo yabikuba myaka kumi later kati yaleeta sako bakutta abantu mu byalo Kayongo abantu bonna bagweredde muki makomera ba sente za sako nagamba nti China y'emu ku nsi abantu mwe basinga okukomitinga suicide ne India naye bakomitinga suicide lwa mabanja agagafaanana nga Museveni ge yaleeta wano agasako nga gabali mbulago kuba owaayo ekya protiyo ne bakuwa miliyoni ssatu era nawulira n'okuwulira nga akakihura juzi ayogera ku patient capital nga nabo abali ku large scale abali ku production ku level of production nga bakugamba ntoyinza kumulowoozesa nga agenda kuba nga agenda kulima square mile z'amatoke ttaano awulirano gye boogerera square mile z'amatoke ttaano omuwole sente atazisasule mu threshold ya myaka ebiri oba myezi mukaaga ng'ettooke terinateekako na kiti kinateekako kati ye nga agamba nti abo abantu bwe batyo balina kufuna patient capital yetyeyo patient capital muwe sente asooka amala emyaka mukaaga yoka akusasule ng'ebitooke bimaze okkula ng'amaze n'okutandika okufuna harvest eyokubiri kakati kyemukayanyako nti ye yasigadde akola satisfaction nti n'omulimi wa bulijjo naye alina going through that naye tosobola kinegotiatinga individually nga Kayihura bwe yakoze kuba ye alina eddoboozi kirina kuba institutionalized kyekyo ekijja mu NDCA kyekyo kirina okubeera mu all the institutions kubanga emwanyi tekira ku birala emwanyi eretuwa billions ndoza nga kinana mu bbiri eza dola as per the facts of 2022-2023 82 billion dollars olina over
2 million Ugandans engaged in coffee on both small and large scale. Of course, large scale we don't know. Abadi kuche banagwada abogera in mile in square miles and miles abosibe njogerako njogerako production y'abantu abali involved in that particular bobo ina abantu million nya ngo ine chindo chisobola kuletera $100 billion nenga mucho abantu kumpye million 2 oba 3 zezenyigidemu boba ekito kijjawo kubanga ojawo organization yeno chitwakanya konti zijiwewo okukatinga down the cost of your administration muso mutali sente nayo mukolo gwo atete gulaliza wali productivity wayamba gwanga in revenue collection ngokola maja mu institution itagenda kubana ambalirira oba nelina undercut budget nga minister of agriculture nga ategwokera kumacha notuletera ba assistant ala disibuli district kati netula gabuli district inaba ala disibana ba ala disibana temu ze milioni 2 ezo musala ze milioni 8 na yo uvunanyizibwa bwabwe bwakuno nyeza kalulu kuchalo na district moba tute na complaining abantu bona atandikira ko kubanga numbers abagenda kubanga balonzibo. Okay, bajita pale FM 10 mumsava kamza bomani ntiro abogo kumwanye yo yenyini emtamisa National Coffee Development Authority rwabogo yatwale bilioni 5 za bantu koiga kunywa kawa nam bomani nti yatwala e bilioni 37 rwabogo omuntu omu okugama tunonyeze emwanya katale musiyo na nina chenja galo nzigire yo mukuru wa iswa nadala ku nsonga zine zikwatagana ne mwanyi mudachikanga 3 zino zesigazayo kiki kinzo kulebwa okutereze mwanyi ya fe ngo giye ko bine byo kusikasika bagaraginyigawano ako bo onzigira yao no abantu in every liberal one in a liberalized economy, yes, the role of government is to ensure 1 market, 2 quality. Yes, market and quality. Hey, in a liberalized economy, echo government ya ino kuchirwa nako obaba anabali memuanya bando. Habali memuanya bando bado so chekolera na ye government gwe mulimu gwayo mu ndagano zekola. Bogena mu America tutwala matoke. Kubanga America ine ndagano ne North America. Ne Guatemala ne Mexico nani. Kati gwe tebayinza kukiriza kutwala matoke kumenya honi kulagana yawe na bali. Yes. Beba inokola mu trade. Hey, mutrade gama mateka ziba treaties kuba kukiriziganya. Tutegeraganye bulungi. Yes. Hey. Okay, bajita pale FM. 10 mu musamba kamza mwenda ekula eri omuntu obujonze kayongo Hakim ndi no amyuka obwogezi w'ekibiina ky'NUP omukulu Alex Waiswa Mufumbiro. Mukuru Alex twasokedde kutunulira nasokedde kubuuza nti embeera y'omukulu eri etya n'ongambo oli mulwanyi agenze kuba kumatu sofa ngeni UP kino kijja mu mwogezi mwamyuka mwogezi w'ekibiina ababaka bamu abalwadde sofa bali batya ababaka? Yes, okutegeeza kikyo tegeeza nti ng'ekibiina mulina ababaka bagonvugonvu abantu fenna tuyina engeri gye tuinterpretingamu obugonvu naye gwe ky'obeera omanya nti Honorable Ssegirinya gyali akyalwana n'okuba nti afuna full recovery Honorable in fact Vice President wa Western Uganda naye akyalwana okuva mu buvune alina obukosefu bwayitamu naye nga Katonda yasinga okutambula naffe era bonna tongere okubateeka mu mikono gya Katonda n'okubasabira bantu bavumu era tumanyi nti bajja kuba batoyungako mukadde konna ono gundi ye yaterera nani bino gwe bali basibye ne Ssegirinya of course yaliko mu mbaga yayanjula yayanjula ebiseera ebira tulinze mbaga sebo so simanyi lwakyoloza ntaterera nti question eri nti yaterera kuba nkubuza ababaka abakosefu
anti ngambye ntwali nembaga kanzi je katodo Okay, bajita pale FM 10 mumsaba kamza mwenda ekula eliyo mtu mbaka jali aweza honorable Alan Sowanyana kutumide konyo mbaka wa four match in the west yali aweza sewa era kwali auliza mwali ko mbaka mwandi akaka amasapenis tigera aga age mbaga timbage bayo mbaga chaji kwanjula kwe kwagwa tenange sasobola kugenda ko naye tulinze jire jisembayo. Okay, echo mazo kubanga kaya brada kaya usmana wewe kujema chini ano sulu yuka yungu tuyakalo kujema chini kayongo tunatuka tunatuka sina bakutuka tunatuka olusi kati kwa mfuno muogezi amiko muogezi abayiro kumbulira ibitambura mu kibina kitofu kirungi bagenze baterera ya bagenze baterera tebanda bakuba kuku kigiri kula bakumukugundi ku Bobby abantu president bamulabye abenjawulo ate sicha teka narabye kuna bagendera kumugo eliyo nabantu abamunno boyino kumanya nti eliyo omuntu wafune kizibu ate bonna babanga tebagala mulaba mu kizibu. Hey, there are people who run away from problems, who can't handle managing problems. Akunga uko gide philosophical. Waliwo abantu nga mu bizibu afuna obunafu okwanganga omuntu nga ali mu bunafu okuba n'omuntu nga ali mu oba ntegerekese waliyo omuntu nga oli bwaba mu bukosefu oba mu bunafu nga te yalaba nti oba obuvunaanyizibwa bwe bwandibadde businga okuziyiza obukosefu obwo kati nga yaba tayagala kuba mu situation yeeyo. Nkufunye bulungi amyuko mwogezi w'ekibiina kyenupi so kuntangazemuko gundi bamukwata Bobby Young bwekiri ali atya tali bulungi era yetaaga okusabira kubanga ali mu mikono gy'abamuwamba mu nkola y'okumenya amateeka ta accessing wanga bwalina ku accessingibwa era mu nkola y'okumenya amateeka n'enkola ya okuba nti tetulina rule of law mu Uganda. So sinza gamba nti ali bulungi yetaaga okwongera essaala n'okulwanirira okulaba nti ze zimu ku nsonga zituyimiriddeko nti abaana bo baboobwe abakwatiddwa nga tebalina musango bateebwa. Ekintu kino lwaki nkikubuziza waliwo abankubidde amasimu mu sabiiti zino ze tukubye amabega nga bambuuza wamma tulabye ku wano nga babika Bobby Young ningamba anja kubuuza waiso ntayinza kwefiira siwa bulijjo siwa bulijjo naye nga tali bulungi tayinza kwefiira oba tanafa tayinza kwefiira kitegeeza mu Luganda nti tayinza kufa nitubanga ne mwino program state tandikide ko kubanga Bobby Young siwa bulijjo ensonga yamuwambya kubanga si mwana wa bulijjo si mvubuka wa bulijjo mvubuka ayimiridde ng'eddoboozi lye ku lw'abantu kikye kyakwasa Bobby Young talina musango gwamukwasa nkola ya kuwamba nkola ya butiitiizo bwannakyemalira tewali nsonga yonna yamukwasa kubanga senga waliwo ensonga eyesimba yamukwasa ensonga ze tezandibadde mu kkooti y'amagye ensonga ze zandibadde nga zaatekebwa ku mmeeza ne bamuprosecuti nga ne bamusalira naye mu nkola y'okuba nti tewali kiriwo mu nkola y'okuwamba nga bwe bawamba Kireewo nga bwe bawamba Olivia Lutaaya nga bwe bawamba Machete nga bwe bawamba Kalanzi nga bwe bawamba Asanya. So it is about it kumenya amateeka bungambye nti ensonga eyawambya Bobby Young teriwo ate njagala kubuuza nti ensonga eyawambya Bobby Young efaanana neya Kireewo era bonna batukane babasibako okubeera ne bateka waliwo omusango gwayanguira gavumenti ogw'obutiitiizi ogwogamba nti bambadde ebintu oba balina ebintu ebifaanana n'ebyo byaki ebyamagye so beekwekamu akakakwakulizo okutereka bannayuganda
okukendeza kuvuganyizibwa kubayitamu ebisaliro ensangi zino kubanga tebafunangako kuvuganyizibwa nga bwe kabafuna kati kati batuuka ne balowooza nti oba Bobi Yanga oba tukwata kireewo nga mama wange Nambooze bwe yagambye nti bagiyita gun diplomacy okunyigiriza gw'olwana naye gw'olwana naye ate nga ye yakikunnyonnyodde bulungi nnyo nti bo baali basatu naye nga ku basatu ako omu minister wa information omulala lawyer wa amaanyi ddala ate ng'omulala naye wakitiibwa naye era baabateekako gun diplomacy okuba ne concessions ze babajjamu so ekyo kibeerawo ku mukono gwonna ogwa nakyemalira okay program wezi Emboozi eyo oluusi teba y'abantu bokka naye bana directed erigwa omulwanyi ogwemu amaki amaanyi kubanga nakyemalira akunoonya okugula bw'alemererwa n'akuwayiriza bw'alemererwa okuwayiriza n'okusiba n'akola ki n'akusiba walaba omwana gwe bayokya paasa ate n'amuleeta nanga nti bali bwe bamwokyeza naye ng'ate abamwokyeza aze okubagamba nti bwe bamwokyeza ye dayirekita w'okunoonyereza mu magye n'okuprosecutinga mulina abaana abali mu kooti maasho olw'okwambala yunifoomu eya people power etali ya magye naye eyeefaananiriza naye bali abakwata paasi ne bagyokya omuntu temusobola batwala mu kooti maasho naye nga nakyo kyaki so kati nakyemalira kyasigaza yoyo blackmail kyobula bakugambye nti asasula nnyo bw'aba tasasudde gwe kukujja ku mulamwa asasula abagenda okukuvuma bakujje ku mulamwa blackmail otegeeza okusiga enziro okusiga ki enziro era bw'oba muntu wa mutima munafu wawadusedda naye kati asangayo bawaisomusiga enziro ki oŋŋambe ki ekizijja ku mulamwa kikyoyinza gwe okuŋŋamba ekiyinza okozijja ku mulamwa gwe bw'oba olowooza kubanga mmanyi obuzito bwe twetise there is nothing that can move me from the commitment of seeing my country liberated and having been given the opportunity to be part of the frontliners that gives me a good night's sleep every day that I am part of the frontliners to end this madness this desire to have a senile presidency I am very proud to be on this side so kyetugamba abantu bonna nti olina okubeera ideologically oriented first of all work on yourself as an individual and understand what is the struggle oli mu struggle ki oli mu struggle ya kusatisfyinga Bobi Wine oli mu struggle ya kusatisfyinga abana Uganda oli mu struggle ya kusatisfyinga egos zo olina kubeera mu struggle okusatisfyinga first of all okusatisfyinga okukkiriza kwo so okukkiriza kwo kuli kuki nti tulina okujjako Museveni bwe kuba nga kulina kujjako Museveni weekoleko omulimu weekolemu omulimu ampuliriza okugenda okuwa obusobozi okugenda okuzimbya obusungu okugenda okukuwa okunoonya okugenda okukuwa okusaba Mukama akuyambe okutegeera butya bw'ogenda okwaŋŋanga ekizibu kiri ky'omaze okuandasitandinga ng'omuntu nti olina okulwanagana nakyo okukijjawo nti tewali wagenda kikujjirawo gw'ogenda okyejjirawo bw'oba onaasitula akasawo ka seminti ng'omuntu wa weight lifting anti maze kulaba Bobi Giant okuva edina nga ye nayingira studio kakati ba Bobi Giant bw'anaaba n'asitula kiro ekikumi tazitandikira kiro ekikumi amanya nti njagala kusitula kiro ekikumi n'asooka ekkumi n'azimanyira n'ayingira 25 n'azimanyira n'ayingira 3 n'azimanyira n'ayingira 5 n'azimanyira kakati n'agenda mu kikumi okay kakati n'ebyokulwana olutalo lwe tulimu you are working on your person oli mu kwekolako omuntu okuzimba obusobozi okusula kiremeka kati n'okujjako nakyemalira kiro zino sooka omanye nakyemalira azitowaki nti mutemu nti ekyamwogerako nanzita absolve the fear nti asiba weetegeke nti asobola okuba mu kkomera naye tolimenyekerayo n'ogirira myaka emeka you are working on your person towards the purity of what you believe in kwenye byokkiririzaamu ng'omuntu nti kayongo bw'oba ogenda kujjamu eno puroguramu gwe mwennyini osooka neweekolako ng'omuntu ogenda kwambala ki
oyagala kubuza bibuzo ki programu ojetagawa era gwe ngomuntu ojistudotia nikoso lokuja wano nembuza bibuzo bya nyanya bazisalasala batya obutumbulu omanye okufumba kakati that can be a choice of the standard of the show that you want to give so abantu baffe fena to facing a challenges nagamanti abantu abetolode president dobali kera ku machoba ne president yenyini ne musoma ku butabo kwebyo bibayisemu babye tuitamu mujja kweunya kubanga bingi ate tetubibagamba muwe nsonga nyingi one tuli bakulembeze tubisubira twekola kodda tumanyi nti bibitani dokola ki okututukako ekyo kubiri tetusobola kujja kulamentinga batuguzawo de kifananyi ekitabo kya acts tulina okulekera banna Uganda opportunity yokuba nesubi nti bisoboka whatever we go through bisoboka kuba bamba gwamu amanyi gomanyi kulemera banu nokera ku machanti danti neba musi tizita dabu kenya mamutemudi nti Yasini Kauma avula musai neno banga you have to go forward wekola ko muntu nti kyoyimirideko kisinga okuluzinga byoyina nebyoli akukakulu nnyo okuluzinga byolina nebyoli era mu lugendo olwo we have lost so much some even people have lost their original identity for the struggle Friends, bamikwano manji boyino kuba willing to sacrifice against. Kuba nobudde bwenyini tebubeerawo. You must give it the ultimate time. Kuba si kya bulijjo. So bw'oba ng'oli ku front line ng'oli muti olina okukola ku butiibwo kubanga abantu b'oli nabo bazanya rafu tebasaasira. Ba blackmailer basanyukira ne muchili alali bo bantu ba abasige nziro bo bakifunira muwa aba basasule bo chechibasasuza chechibasasuza ntigendo gendo vunze wayi chechi atelo gira ku batamanyi blackmailer singa abira ku batamanyi naye chiva kugwe your mental ability katika nkubuze mweswa bino ebyomwaniko wabiwulidde gwe mutima tegwekanzemu tegwekanze one nti mumanyi katano omumanyi bulungi mumanyi two tayinza kusala ne batasula nte Manyize ni mwabizu wa mpira. Enaku nusichagu wa gila sina nyobude. Na ye. Eba yo musambi guba gulanti. Waguze kulisichano Ronaldo. Ni wasulente. Katika tanaza nye namba ya kumuanjo. Yes. National Inter Platform. Na chima ya tayo. Olawa acha mukanga asaini nze. Nkweli nyachi. Jitanyige. Gumanyisa. Mu bya mipira mbyobufuzi. Bwete tujja kumwogera. Mu bya mipira mbyobufuzi. Mu byobufuzi. Nja la kuleta generic akuta mu 7. Nti bwasanyu kanga ina gwa signing. Na signing zo kuba mu ni UP. Ngani? Ngani ko yali signing. Na sanyuka. Well, prugo mbajita na mwatulira jamani. Kati no nyeri nyeri nzo kujao. Ne katawulira ba presidential wani, ba presidential advisor. Ate yeba wa advise. Bwe nyinga gama nte kirundi kyo kuba advisor woli. Ate mwe nyinyi akuwa advise. Kakati olaba onabo acha mukane bakole mikole jamani. Ntegeda bulungi. Ate wabanga afunye treasure. Okitegedde. Timu ya feye timu yokugulamu era buli omujja ayagala okugulamu. Naye nga bwaba aguze mwera akyamukana akyamukira so amawulire ekisooka we byabwe nabisoma yes. Zenga amyuka omwogezi w'ekibiina kyammwe bannayuganda nakwatirawo essimu ne mubukubira n'omukubira katatu n'omugambo tyanga waayi kanso tye tyanti obisomye tye tebambuuza ngambe ntya nasekera netunyumya emboozi mpanvu so waliwo okwagala okunafuya abantu abali kumpi ne president waliwo okubalengeza
walo tribalism kadi leta ambuzibwa nti banafuya baba muli okumpi naye kirungi nga bwe ngambi bali ideologically entrenched era tutambuza nabo bantu balungi. Okay, ate nalona kulegula yabadde ku kitebe gwendo signing Ronaldo no signing na wansi wa meza Obama obamuleta ku kamera ne basigning papula nga ziri empute tienda gano kwame ndagala tokole bwangako ma obamuletera bajita bajala era silanda ndio okulala silanda ne silanda moyo party yazanya okuja ne fire tali mu kintu chona ne bateka ke mikono kwaje ajja kugama ntinze nyo sibimanyi dinde ko fire silanda je ajja nayo kuyamba timwali tekwali bigambo kirechi obo wa kamera tia zooming abulunyi kirechi wandiko olumuche yasoma omanyimu na mateka wa mawiru kirechi wandiko olumuche yasoma kwa afrikana bwabachitwala wali chali nachonga tichigasa kwa chali chiwawadde byonna ila tebata wanajaji yateka kwempute paper kujuwandiko chalumuche yasomera mau ngabagamba to DP yingira mu marriage omanyiru yero ya wa DP era mukuchusa lumusi lumuyero ya wadipi ategundi Anthony Jen wadipi minister we bya mateka mu Democratic Party akulira mateka mu Democratic Party irumu sina lukola nalukola nalukola mna mateka legal adviser ne minister we bya mateka mu DP irumu era yawa amagezi agenjawulo wa parliament yawa mawa amagezi era mu kiwandiko kiri kye basoma ku Afrikana munamateke ya kisomera bani yalirumu nambo nolumu abeko banyu kulete teka lyo kuba nti mu Uganda president yalonde bwaki parliament igungamba kakati olaba achamuka nga sayinze ba mawo mumpeo naye ate nga ze muliyo Madrid olina kugambye nti sirando ludo mulaba sirando Gerard ndudo mulaba musajja wange twalwana naye ntalo kubadda naye waye yakuba nye nako zino lwaki tumuliite eno wa eno mukintu Gerard siranda eh ha siranda kati obo leso omuzanyi siranda kati twali naye twali tuyingira naye kubanga mumanyi twali tuyingira naye ne kati ali atya wano endagaano ezo waizwa ali atya wano wa mpichi mukuzika sukwa ateta bakubyeta bamaze wo mu DP yazi ya ine kibina muvube osulene kuba muntu ugambi yali muntu muntu wange Gerard Siranda na ye endagaano zino zebakola zino muntu wange paka mu nyumba ugambi alete endagaano zitali kokano kazi je kata yayingiza mau nene yali alwana kutwala East Africa saga nti suti agolole saga ambi wanu twali wanu nti mpichi za tabo suti agoleti agolole olabi wayi so singana kati uli mu eri mu East Africa ate kati nze siri that is not the ambition I have no ambition yange nuya kujja ko jajja byaddala Ne basirandira gye baliko kuba bakyali ku opposition. Kati bakyusamu bali kubiri katumwerekere bwalifa tulidda. Kanzije katuno. Baduzi. Mtu ono yaenda nga ine nkoko aye nga ali gye samba yamukole etya. Bakaduse batya katuno. Ei bwe tobawulira nti baagala kakubira mu house. Baagala kateka mbanji. Wali mbatono. Baagulirira. Ate ku luno abalonda speaker wakimanya nti bali be MP bali be SFC. Tetuyinza bikiriza. Kubanga amanyi nti parliament ekisooka gomanya oyinza okumanya parliament avudde ekazo n'omanya avudde isingiro n'omanya bayinza okuleetamu abantu abala ku lunaku lw'okulonda kumba temunabamanya ontegedde ate abamuffe kabiri ezimu ngaffe abasoga tufaanana basoga bafaanana nnyo oyinza okulusanga nga abasoga abazisibwe bomanyi baba bafaanana nnyo akalulu bagala kazi ya mutaafu bagala kaza wali kubanga kana akabanja abakuba ekiramba kiga nakugambe je kisawe ekiramba kiganye kademu ka bagala kaza tuzanye kana akagole ntono je je akoyi kati agamba tuzanye mu gole ntono kubanga nene bobi amuluma na sada chikana tayinza kuzimalako tasobola tasobola umanyi luli jaje yazanyanga byabudde ne kati anyazanye byobudde mbuye yali azanya byabuwanvu
nagazia bamba bazinaba kadia naba kutula bakategaya naba zika batemwine bafa bamayombo butwa bani ngayaza nyabya budembu yetalifa ila yetakula nebwa wesemu yechinana ngada mudusa waga na amudusa wameka wana haino kowa katiba sale ntoto tukoze tutia chagula ntatu wangu la bata desente nyingi balese bati kitoka baba wa desente abayimbi baba wa desente abazenyi baba wa desente bamalaya baba wa desente bamedia baba wa desente parliament chisasala na chochi ina sente balwanisa the generation idea led by His Excellency Robert Chagula Nyisentam ba isolate nze ba blackmail nze buli omu but doesn't tend to stop kankubulire NUP mukalulu akadda kokwatu akidiza tugenda kagenda mu buli chifo chigenda kuba akabavuganya abasuke 10 take my word buli chifo chivuganya chitugenda ku ground era abantu 10 balino kujja yokada tenga bonna mulina abasobozi nga musanvu kubange kibina kisensede emyoyo gy'abantu president akikulembedde bulungi akitembese bulungi tolina okimakingira nasoka nempulira nga abagube dalu nga bali eyo bagamba NUP accountability sente bazikozesa bubi bla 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 nembalinda nitubagamba nti NUP is audited by the auditor general nabo auditor general batuka wali ne beewunya era emboozi eyo bagigalawo teri yadda mugibuuza auditor general ya auditing NUP sente za government sente ziba za government is running at these parties and we receive about 3.5 billion nebye tuina Betu ina bisuka sente zetukola ki zetufunye mubanga litumazeo era we bajja bagamba bugami nti ambavweku bazija chemujaba kuba enale mubanga lyo napotea DP potea FDC sagala kujogera ko tujuwe kitibwa chayo kubanga DP nze jinave yo njogera ko ndame DP commentia era yo babo na yagiye giye ya munaga mwage nokuvayo ngateri na cheyi nayo ah bye so tebali na chintu kya kya inza kula batula mu lukiko na gatine kya gula nyono kalulu tayinza tambuza abantu abasuke milioni esatu ate etutumu mu bulwani ya banansi n'abantu okumukiriza mitima cheyongedde okusinga bwe kyali kubeli ya bali abatitizigaga atajja kusobola naye ategana amakona ne byakoze hanaye babe pesa lya mpogero lya nyiga bosu wa nyige pesa lya masaya oba oba visionary ya jija wanti katika mujje ku kine kifo omanyo mtu abadde captain nonga nta akati tochali captain Nyata ba mumpule bagama mwafiru omusajja mugezi mukutwala sente twafiru omutwazi kanzi jikatuno 107.9 bajita pale fe parliamentary democracy tajja kola parliamentary democracy chiwabu sa parliamentary democracy tujja kumugana naye tetugwa mumanyi omanyi Bwemaima na chema liyabetegekera nja kubanyumiza nga manyumize bya kazinga manyumize bana chema liyabetegekera abana babo kubasikira nenga paka na yote buli mwana yaduka naga Adolf Hitler ne bwobuza kati geno nonyereze mu family ya Adolf Hitler ani gwe tuinawo ne Adolf Hitler yakwata abajuna abateka mu kisawe na bakumakenali okay bajita pale FM chikum saba kamza mwenda ekula heri omuntu obyo kiriza nkujukize global paint Mubutu seseko te yazala wazabanga abana ba mubutu bakwatanga nnyonyi ne bagenda banyumirwamu France buli lwagulu tati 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 nga babateka ko fresh bonjour monsieur nga basoma de school de school bagenda mu Europe nga basoma de school enyonyi batwala yo ne basoma ne basoma na kuze basomi ne bakomawo mubutu nga abakogolo dieka nebyo kunywera mu abanywa kawaini anywa kamuchupa ya gold vamubine bya konyaka nganywera mu gold atambulira mu gold asu music abayimbi abensiyo na baba flying ne baba jaje baba zene baba muletera ne bamukuba ki ne bamukuba muziki okay. Na ye guinewa na mubutu gold ali madaraka
Muammar Gaddafi omanyi Muammar Gaddafi nze namugenda cap close 2013 mulutamu lukiko lwa Afro Arab ekiroti yali atuuka wano bali bannoonya ne banga nti omanyi ekiriwo nti ye president ayinza kujja nga tetulina bifaananyi tulina okumutimba okuva ku airport paka jinja ne mbagamba n'ebyo bifaananyi bagamba nzi ani gwe mwina okutimba Gaddafi Muammar Gaddafi Canal ajja ngebwe na kubiri atonye wano nara sala magezi gonna uyino ku making sure tituine bifaananyi bya Gaddafi sete si kye kizibu nengwe dalate ebisere bidali businessman nengwe dalwe wati ndi kizo nino kimala nengena nekonkona tendo sign mupaka bamitanga tendo signs ne mukonkona mupaka nengena tendo sign ekiri wonte na business president yaja Gaddafi tuine kuba nebifaananyi bye mukibuga nga naye abamaje bali wali bagamba nti natuuka nga tebiriimu emboka evuga Ntite bamu size mchibuga. Netu tendo sign zoyo. Na agenda kunase chechido. Musaji yazaji wa filmu. Yabanga kupaka o simanyi katindude. Na ye yari ya kube chifana nchange. Chokufuno wakilidu presidenti. Kuyusiyu. Nembo zeye tu sendo zama. Tujo tujibanyumize. Kakati munange tendo sign za agenda. Atuka. Angama ntikate vifana. Tujia kusubulo kubikuba. Basula bakuba bifaananyi nga basiga bisige bino bya PV bya PV bya tundubali nekisere kyo tebyali bya tutumu nyo byali bya katandika buki ere kyanyagaza tendo signs nga boboli ova kuba navanga eka nga sinafuna mbati okugenda ku UCU nokuja mu kibugo okukola kwana kolanga mu kiyembe kati nga amanda bakasaini kawe nga bakakola bulungi tomanyizo ba guild president Yesuti ate natuzaako mutwe. Otya. Soko kumanya nsi buli muwarabu musilamu. Okubeera omuwarabu kirala n'obusilamu kiki? Kirala. Kirala. Kubanga abasajja abakulisitaayo abava mu nseezi z'abawarabu banywa omwenge ne bagumala mu Sheraton. Kati ntuuka mbuuza nenga bintabula. Kati ffe tuba tulooza byamanya. Nga atya ffe tetuli basilamu. Wadde tubeera Egypt tulinayo n'abaki? Abatali basilamu. N'abakulisitaayo. Banyo mwengene bagumala mmaba mushira tunyo ne Gaddafi olwaleero ali ludawa waiswa Saddam Hussein wamuulirako oyo mutwe omugwa bamuteka mu mugu mutwe nogwa wali ne bigambo byali ayogeda nga yateka teka n'abana babali musikira so president ye nankwate nsi noloza anti abantu bwe bagenda okusikira ebyo byogera katika nkubuzi Soko lindemu katika. Mugwanga lya upanda.